hijja bwetuuka ate nga bye bimu ku sunna nabbi sallallahu alaihi wasallam ze yasomesa n'atugamba tumuggyeko enkola ya hijja. Kiba kitukakatako okubanga tutunuulira enkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallama mu hijja yagikola atya. Era wetwogerera Sheikh Lord Suleiman Wandera amagattira ayufemu kubanga nnyonnyola hijja butya bwekolebwa. Wetwogera waliwo baganda baffe bali mu nteekateeka ez'okugenda okubanga bakola hijja. Oba oliawo naguno omusomo guyinza okubayambako okubategeka. N'olwekyo kanjaniza mukama wange abatolere ku salaamu anti yamyuka ssentebe w'akakiiko ka Shura mu Uganda Muslim Supreme Council. Emisomo gino nga Sheikh tanajja ojja gisanga ku mutimbagano gwa internet, YouTube, TikTok. Osobola okubanga osharinga n'abalala nabo basobola okubanga bagoberera. N'olwekyo abali tugoberera ku mutimbagano gwa internet tulebaza era tubayozaayoza. Kibra Islamic Media be batutimba ku mutimbagano gwa internet. Mukama wange neyanziza kwekebeza najja saba Allah nga kusasulamu bulungi. Allahumma amin ya rabbi. Abaganda baffe bali mu ntegeka ez'okugenda okukola hijja. Ate era tuli mu myezi gya hijja. Oba twayingidde basi kati tubannyonnyole hijja ekolebwa etya nga tusinziira ku sunna nabbi sallallahu alaihi wasallam gye yatulekera. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أوجب علينا حج بيت الله الحرام بقوله تعالى ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قال تعالى وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها الناس إن الله قد فرض عليكم الحج فحجوا. فقال رجل أفي كل عام يا رسول الله أفي كل عام يا رسول الله أفي كل عام يا رسول الله قال الحج مرة فمن زاد فتطوع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذوا عني مناسككم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. amatendo ga Allah tabaraka wa ta'ala yatulalikako okugenda okulambula enjuye gaga amatendo buba obuyinza. Allah tumwebaza okubeera nga atuwangazizza n'atutuusa mu mwezi gwa Dhulqaada, omwezi ogw'ekumi era nga gwe gumu mu myezi egy'emizizo era nga gwe gumu ku myezi egya hijja. Twagala okubeera nga tubategeeza nti abaddu ba Allah bwe yasobola okuwa obusobozi, abamu essaawa eno baatandise dda okubeera nga bayingira e Makka n'abamu okuyingira e Madiina liyatuufu baita Allahi al-haram, basobole okubeera nga beetooloola ennyumba ya Allah ey'emizizo. N'abatandikira e Madiina bamaze okubeera nga balambula omutaada sallallahu alayhi wasallam, bamaze okumuwa ku salaamu, bamaze okusabira ku Abubakar Siddiq ne Umar, bamaze okulambula ku basahaba abagalamidde mu Bakiya. Tulina okubeera nga Allah jalla jalaaluhu tumusaba naffe abeere nga atuwandiika mu bantu
emyaka eginaddirira abajja okugenda okukola umura abanagenda okukola hijja basobole okubeera nga bafuna akakisa ak'okulambula ennyumba ya Allah ey'emizizo. Njagala okubeera nga ntegeeza abatuwuliriza Allah tabaraka wa ta'ala yatugamba Allah abanja abantu okugenda okulambula enju ye, walillahi ala nnasi hajju baitillahi alharam. Allah abanja abantu okugenda okulambula enju ye, bwe yamala nassaako nti kwoyo abeera alina obusobozi. Kati buli yenna abaana alina obusobozi tublighuhu makkata almukarrama, obumutuuse Makka, Allah jalla jalaaluhu amubanja okugenda okulambula enju ye. Naye yenna n'aba n'obusobozi obw'okulambula enju ye n'agaana okugirambula, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Allah mugagga ku bitonde, teyeetaaga mugabirira, ye Allah ffe yatuwa. Nolwekyo njagala mukkirize IUFM awamu ne Qibla Islamic Media mu kaseera kano ng'enkola yaffe bwe yatandika, tusinziira ku mwezi oguba guliwo, ne tusinziira n'obudde bwe tuba tulimu, ne tubeera nga tuleeta ebyafaayo ebyali mu budde obwo, era bwe tugenda okubeera nga tutambula mpaka lwe tunaava mu kaseera kano biidhinihi ta'ala. Nolwekyo essaawa eno mukkirize nga tunnaba kulaba ebyafaayo mu mwezi gwa Dhulqaada, tugende mu Dhulhijja. Nga bwe tuli nti baganda baffe ne bannyinaffe abamu essaawa eno beeteekateeka okugenda okulambula Makka, okugenda okulambula Madiina, okugenda okulambula Uhudi, okugenda okulambula Masjid Quba, okugenda okulambula ebitundu ebyo ebitukuvu. Njagala mukkiriza olwaleero biidhinihi ta'ala IUFM ne Qibla tubeere nga tubatuusaako hijja engeri gyeyina okubeera ng'ekolebwa. Abateekateeka abalamazi okugenda e Makka ne Madiina bateekawo emisomo, naye walaallahu oyinza okwesanga nga abagenda mulimu abatalina budde busobola kutuula basobole okubeera nga basoma eddiini yaabwe, basobole okubeera nga beetegereza hijja nga bwe balina okugikola. Abantu abamu okugenda e Makka babeera nga abalowooza nti bagenda kulambula, nti bagenda kubeera bagenda kutuwa. Bannange okugenda e Makka tebeera tuwa, wabula okugenda e Makka ebeera ibaada. Allah jalla jalaaluhu gy'abanja abaddu be okubeera nga bagikola. Nolwekyo buli yenna agenda okulamaga, na buli yenna amanya agenda okulamaga, na buli yenna asuubira okulamaga, beera nga ebisigadde byonna obivaako, osobole okubeera nga otwazika amatu, otwazika n'amaaso, tusobole okubeera nga tutambula. Obudde bwe bunaggwako biidhinihi ta'ala tujja kubeera nga ate tudde omulundi omulala tusobole okubeera nga twongerako. Kyenjagala abaddu ba Allah mubeere nga mukitegeera, omuntu yenna agenda e Makka nga tannaba kusimbula kugenda Makka, yajibu alayhi al-isti'dad, alina okubeera nga yeeteekateeka. Hijja togenda gigwako bugwi ogenda ogikole nga tumaze kweteekateeka, era n'okweteekateeka kujja kubeera mu nsonga ssatu. Ensonga esooka islahul aqida. Buli yenna abayagala okugenda e Makka okugenda okukola hijja kyalina okusookerako okukola, alina okulongoosa aqida ye. Mushiriku tagenda Makka. Allah jalla jalaaluhu yaziiza abashiriku okulinnya e Makka. Allah jalla jalaaluhu yaziiza abashiriku okulinnya e Madiina. Nolwekyo gwakyayira essabo ebyokugenda e Makka sooka obireke. Gwakyakkiririza mu baalubaale ebyokugenda e Makka sooka obireke. Gwakyakkiririza mu misambwa ebyokugenda e Makka sooka obireke. Gwakyayambala ebikomo by'abalogo ebyokugenda e Makka sooka obireke. Gwakyesibayirizi ebyokugenda e Makka sooka obireke. Bw'obanga onoogenda e Makka beera nga okiwa obudde, otandika okubeera nga weeyambulula, obukomo bwa lubaale obuleke, essabo olimenye, irizi ozisuule, n'ebikomo bisuuleyo, ebibbo by'abalongo byonna mu nnyumba bijjeemu.
kubanga omuntu yenna agenda e Makka kyalina okusookerako kukola islahul aqida, asooka kulongoosa aqida ye nebeera nga teri mushiriki, n'alyoka agenda e Makka. Kubanga bw'onoogenda e Makka ng'oli mushiriku, seruganda oba naŋŋanda mpuliriza, onaaba omaze budde, kubanga hijja gy'ogenda okukola, hijja Mungu tagenda kugikkiriza. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam hijja gy'agamba nti alhajjul mabruur, yeeyo hijja etaliimu nsobi yonna, hijja omuntu gy'akoze ne ssente nga za halaali, hijja omuntu gy'akoze akiida ye nga nnungi, eyo ye hijja Allah gy'agenda okukkiriza. N'olwekyo saagala seruganda oba naŋŋanda atambule agende e Makka, abonaabonere bwereere, omusala gumwokere bwereere, ne ssente azoonoone, n'obudde abwonoone, naye nga tagenda kufunamu. Agenda e Makka kyalina okubeera nga asookerako okukola mu ngeri y'okweteekateeka, alina okubeera nga alongoosa aqida. Allah asaasira abasajja abo abakulu eyabeeranga n'essabo tebaamutwalanga Makka, kubanga nzijukira mu mwaka ogw'ensanvu abaali bagenda e Makka mwalimu omu ku bataata bange, naye yalina essabo, tebaamutwala, baamuwanduukulula, n'awalirizi ne bamuwaliriza abeere nti waka ebyabakulu byonna nga babayita biveewo, ebyawongo byonna biveewo. Era muzeeyi yamala bituukiriza, omwaka ogwaddirira muzeeyi n'alyoka agenda e Makka. Bannange bwe kirina okubeera, newankubadde nga ebibiina ebitwala e Makka abantu bingi, naye mubeere nga abantu mubategeeza baleme kwonoona ssente zaabwe ebbanga lye banaamala nga aqiida nfu. Sooka olongoosa aqiida, bw'onoogenda ng'ogenda kumala, osooka omala okugenda mu misambwa, omala okusiibula emisambwa, osiibula emizimu ng'ogenda Makka, manya nti obudde onaaba oyonoonye bwa bwereere. Ensonga esooka gwe agenda e Makka, tereeza aqiida. Ensonga ey'okubiri gwe agenda e Makka, olina okubeera ng'olina obusobozi obugenda okukulabirira. E Makka tebagenda kusabiriza. Njagala okutegeeza abandaba n'abampuliriza nti hijja liman istataa ilaihi sabiila, yoyo yekka abeera alina obusobozi. Atalina busobozi ng'asuubira kukwata kitabo na kkalaamu, atambule mu beekika bonna ng'asoloza omutwalo, atambule mu beemikwano asoloze omutwalo, agende mu bako asoloza mutwalo, afune ezimutwala e Makka. Tonnatuuka kugenda Makka, tonnaba kweteekateeka. Eyeeteeseteese yalina ssente ezinaagula tikiti egenda okumujja Entebbe emutuuse e Jidda, yoyo alina essente ezinaamupakira zimujje Jidda zimutwale e Makka, era yoyo alina ssente ezinaamupakira okumujja e Makka zimutwale e Muna, era yoyo alina ssente ezinaamupakira okumujja e Muna zimutwale mu Arafa, era yoyo alina ssente ezinaamupakira okumujja mu Arafa zimutwale mu Muzdalifa, era yoyo alina ssente ezinaamupakira okumujja mu Muzdalifa zimutwale e Mina akube ekiwaji, ate zimupakire zimutwale e Makka yeetooloole, ate zimupakire zimuzzeeyo e Muna paka lw'anaamaliza eby'e Makka byonna, ate zimutwale e Madiina. Oyo alina ssente ezinaamusuza, alina ssente ezinaamuliisa, ezinaamunywesa, ezinaamujjanjaba. Allah jalla jalaaluhu bw'agamba nti liman istataa ilaihi sabiila, oyo alina obusobozi obumutwala e Makka. Ategeeza ebintu bino byonna byembaze. Olina okubeera ng'entambula ogirina, olina okubeera nga ebyokulya obirina, olina okubeera nga n'obudde obulina, n'olyoka obeera ng'omaze okweteekateeka okugenda okukyala ewa Allah jalla jalaaluhu. Ogenda kukyala naye nga gy'okyala togenda kusabiriza. Munyambe zimpweddeko. Wabula eri bw'onoomala okugenda nga weetegese, olyoka ogende eri nannyini buyinza owanike emikono omugambe Allah wange nkusaba ompe kino, ng'osaba Allah. So si genda mu Bawarabu, ogende mu maduuka g'abantu ng'obasabiriza ate nga wazze Makka. Oluusi onoogenda mu mikandala gy'abanno ogisumulule ogibbe, gwe hijja onaaba otewaanidde bwereere. E Makka tegenda ateetegese.
ensonga eyokusatu agenda Makka mpuliriza gy'olina okubeera ng'oteekateeka ebyobulamu. Singa obeera ng'olina ekirwadde ekikutewaanya, olina puresha, olina sukaali, olina alusaazi, olina ebirwadde byo, genda olabe omusawo ng'obudde bukyali, asobole okubeera ng'akukebera, akuteeketeeke, alabe eddagala ly'ogenda okukozesa, ageraageranye weather gy'ogendamu, n'obungi bw'abantu bw'ogenda okubeeramu, n'embeera y'obudde gy'ogenda okubeeramu, n'ebyokulya by'ogenda okukozesa. Bw'amala akugayidinge akugenda nti bw'oba ogenda, genda na kino, genda na kino, genda na kino, genda na kino. Abatulaba n'abatuwuliriza saagala twerabire, tuli mu kuteekateeka omuntu agenda okulambula ennyumba ya Allah, omuntu agenda okukyala ewa Allah, kubanga nabbi atugamba alhujjaaju walummaaru wafdullah. Abaana balagenza okukola umura n'abagenda okukola hijja babeera bagenyi ba Allah. Singa babeera nga bamusabye abaanukula, singa babanga balina kye baagala kyonna akibawa. Beebo abagenda okubeera nga bakyala ewa Allah naye balina kumala kweteekateeka. Kati singa haja amala okuteekateeka ensonga ezo essatu, ateeseteesa aqiida, alongoseza aqiida, n'ateekateeka ebimukolako, entambula n'ensula n'endya n'abimaliriza, n'ateekateeka ebyobulamu, ate zino ensonga wammanga zeetaagisa nnyo. Ekisooka ekyokubeera nga ayitiriza nnyo okusaba Allah, buli kaseera obeerenga buli osala lweggwa owanike emikono Allah omusabe, abeere nga akuwa obwangu n'obulamu obugenda okukola emikolo. Kubanga tulina abantu abamu abagenda e Makka emikolo ne gibalema okukola ne balwala, okuva ne bagenze paka ne bakomawo. Bwe bwetaavu obuliwo okubeera nga essaawa yonna owanika emikono osabe Allah abeere nga akuwa obusobozi akutwala e Makka era akuwa obusobozi obugenda okukola emikolo. Bannange Makka si y'abanafu, Makka si y'abanafu, Makka y'abanafu yaggwaawo. Makka yeetaaga abantu nga amaanyi mwegali basobola okubeera nga bakola emikolo. Nolwekyo beera ng'osaba mu bunafu bw'olina, Allah abeere nga akukuuma, abeere nga akwongera amaanyi. Ekyokubiri, kathratul istighfar, yitiriza nnyo okwenenya. Gwamanyi biwasobya Allah, tandika okubeera ng'obyenenya ng'okyali wano, tandika okwenenya ng'okyali wano. Buli lunaku oteekateeka okugenda e Makka, naye buli lunaku lw'omala esswala astaghfirullah, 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 Allah nkusaba onsonyiwe, Allah nkusaba onsonyiwe. Gwamanyi by'onaaba weetaaga akusonyiwe. Ensonga ey'okusatu naye ng'omuntu alina okugitunuulira, okubeera nga asasula amabanja g'abantu be yeewolako agatuuse. Omuntu singa abeera nga yakuwola naye ng'ogenda Makka, togenda Makka nga tosasudde mabanja g'abantu, kubanga abantu bano boolese kigenda kubayisa bubi. Bagenda kugamba nti Kabiji yaganye okutuwa ssente zaffe, yagenze Makka. Kakati omuntu agenda e Makka tuba tumuwa amagezi ga bwereere okubeera nga yuaddi ma alayhi min adduyun, asasule abantu amabanja gaabwe. Gundi akubanja musasule, gundi akubanja musasule. Okujjako ebbanja eriba terinatuuka budde bwalyo, wakola endagaano nga ssente ogenda kuyisasula mu mwezi gwa 8, hijja egenda kubeerawo mwezi gwa 5, abantu bagenda ennaku z'omwezi 18 mu Gwokutaano, Ogwomukaaga banaaba bakomyewo, eryo ebbanja teriyina ttabbu. Naye bano amabanja agali eno mugasasule. Era abagenda e Makka saba Sheikh Kabiji nga balina abaana mu masomero nga tebanaba kusasula fiizi, basasule fiizi baleme kugenda nga balina amabanja. Ekyokugenda e Makka kireme kubeera nga kireka ab'amasomero nga tebalina musaala gwe bagenda kuwa abantu, nga gw'ogenze Makka ogenda kunyumirwa Zamuzamu n'enkoko n'omuceere ebibeerayo n'ebisigadde. Musasule amabanja g'abantu. Singa ebeera ng'obusobozi obusasula amabanja tebuliiwo, nannyini bbanja mutuukirire, omugambe munnange Kabiji ommanja emiliyoni yo
naye nkusaba okkirize hijja yange Nandala yagimpadde tevudde mu ssente zange naye nkusaba okkirize ngende bwe naaba nkomyewo nja kubeera nga nkusasula kubanga omuntu oyo yalina haqqi ku bbanja lyo nolwekyo musasula amabanja. Ensonga ey'okuna gye njagala okubeera nga nayo saagala mugireke okubeera nga abantu ab'ewaka bagenda okusigala ewaka obalekera obuyambi gwe taata w'abaana. Toddira mitwalo 10 n'ogireka waka n'otambula n'ogenda kubanga ogenda Makka. Banange munsabire ngenda Makka naye kati munaayiiyiza okwo. Bw'olekera emitwalo 10 bayiiyizeeko bagenda kuyiiyizaawa. Gwe Blade Ana olinnye ennyonyi ogenze bano balese otya. Jjukira nti ennaku zino z'obaleseemu zirimu Idi, zirimu okulya ennyama, abaana baagala ice cream, abaana baagala amata, abaana baagala omugaati. Bw'olinnye ennyonyi ogenze obalekedde emitwalo 10. Lekera abantu bwejjamba, balekere obuyambi obumala ng'ogenda e Makka, balekere obuyambi nga bumala kubanga abantu bano bwe banaasigala wano waka ne babeera nga batolotooma ne Makka gy'ogenze by'ogenda okukola tebigenda kukutereerera. N'olwekyo mubeerenga amaka gaffe tubeerenga amaka tugalekera ebintu ebinaabakolako. Beera nti mikwano gyo abalondemu obategeezaako nti ogenda kutambula, si kutegeeza kyalo kyonna nti ngenda kutambula. Ennaku zino abantu balina ebiiso, ennaku zino abantu balina ensaalwa, ennaku zino abantu balogo, ennaku zino abantu emitima gyafa. Oli mwana amanya ng'ogenda Makka ng'akusimba omulandira ng'omulandira ng'ejjinni likuyingira mu maviivi tona watu gy'asobola kutambula. Bwe balaba bagenda e Makka nga bakuleka amaviivi ganaaba gakooye. N'olwekyo gwe beeranga ebintu by'obikweka obuulirako nze nzekka munno waakubeera okumpi nti aseeka biidhinillah nsuubira okugenda e Makka. Nze kati essaawa eno mmanyi abantu abasukka mu 2 abagenda e Makka naye sirina gwe osobola kunyumiza nti gundi agenda. Omusiraamu bwe banaamukuba ebiiso. N'olwekyo beera y'ensonga lwaki twagala edduwa tokutuka nayo obeerenga essaawa yonna osigala ku dduwa. Basiruganda ab'ebitiibwa ebyo byenjogedde byebyo Haaji byalina okubeera ng'akola okubeera nga yeeteekateeka ng'agenda mu safaari entukuvu. Labbayik Allahumma labbayik labbayik la sharika laka labbayik inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayik Allahumma labbayik labbayik la sharika laka labbayik inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Basiruganda ab'ebitiibwa njagala okubeera nga mbategeeza baganda baffe ne bannyinaffe abagenda okutambula bajja kuva mu Mbaale wano bagende e Kampala, bagende Entebbe, balinnye ennyonyi bagende Jidda. Bwe banaatuuka e Jidda bajja kuvaawo bagende e Makka. Emirembe giri egyasooka bwe baatuukanga e Jidda baagendanga Madiina ne balyoka bava e Madiina ne balyoka badda e Makka. Naye kyatwalanga obudde buwanvu nga Bahaji oluusi balwayo kubanga ze lwe nasooka okugenda e Makka twamala e Madiina ennaku 10 ne tujja ne tumala mu Makka ewiiki nnamba nga sunnagenda mu Arafa. Bwe twamala tugamba ne tumalayo ennaku 28 nga tuliyo tunyumirwa Makka ne Madiina. Naye kati essaawa eno obudde baabufunza kati Bahaji baffe bwe banaamala okulinnya ennyonyi bagenda Jidda, bwe banaava e Jidda bagenda kudda Makka. Okudda e Makka basooke bakole umra. Era amaliza okukola umra bajja kusigala mu Makka kubanga Bahaji baffe abasinga bakola omuteeko gwa hijja gwe bayita hajju tamattu. Ngenda byogerako mu maaso awo we tugenda. Bwe bana e Makka bagenda kubeerawo bakolewo emirimu egisookerwako okwetooloola Kaaba,
okutambula wakati wa Swafa ne Marwa okukeereza ku nviiri zaabwe ebyo bagenda bikola nga bali Makka bwe banaabanga bagenze ku 19 ne batuuka e Jidda ku olwo lwennyini nga batuuse e Jidda lwe banagenda e Makka ku 19 olwo bagenda kubeera nga bino byembaza okwetooloola Kaaba okutambula wakati wa Swafa ne Marwa obusozi obwo obubiri n'okukendeeza ku nviiri bagenda bikola ku 19 oba ku lunaku olwa 20 bwe banaamala bagenda kusigala mu Makka tebagenda kuvaamu kati balyoke bakuume olunaku olw'omunaana gwe tuyita yawuma tarwiya tusuubira olunaku olw'omunaana yawuma tarwiya lugenda kutuuka ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwokutaano kati yawuma tarwiya balyoke basimbule e Makka bagende e Muna oyinza okukiyita Muna oba okukiyita Minna bagende e Muna bwe banaava e Muna balyoke basulewo awo e Muna baveewo enkeera waalwo bagende mu Arafa basiibeyo enjuba bw'eneemala okugwa baveeyo badde Muzdalifa bataawo kiro era temukkiriza okusaalira Magaribi ne Isha mu Arafa newankubadde ng'obudde bubeera butuuse mulina kudda e Muzdalifa we musaalira Magaribi ne Isha ne mwebaka ne mulyoka musinziira awo ate e Muzdalifa obudde nga bukedde oba nga bukya ne mulyoka mutambula ne mugenda e Muna ne muddayo ate e Muna ne mugenda mukuba ekiwaji ekinene bwe mumala okukuba ekiwaji ekinene ne basala n'ebisolo abamu abalina amaanyi gaabwe bajja kutambula bagende bugenzi e Makka baddemu ate okwetooloola Kaaba omulundi ogwokubiri baddemu ate okutambula wakati wa Swafa ne Marwa omulundi ogwokubiri babasaleko enviiri zonna ezaasigala ku mutwe bazibaleko abantu bano ate bwe banaamala baddeyo e Muna gye balina okusula ennaku 2 ezigenda okuddirira nga bajja ne bakuba ebiwaji 3 ne baddayo mu tenti ne bakomawo ne bakuba ebiwaji 3 ne baddayo paka lwe banadda e Makka bwe banaamala okudda e Makka hijja enaaba ewedde hijja egenda kuggweera mu wiiki emu oba ennaku 8 beeru bw'emala okuggwa bulyoke basimbule bagende e Madiina okugenda okutoolera ku Nabbi Salaamu n'okulambula Uhudi n'okulambula Masjid Quba n'abamu kati baagala nnyo Qiblatayini naye okugirambula baseruganda abatuwuliza n'abatulaba baganda baffe be batyo bagenda okutambula ng'ennaku z'omwezi 18 biidhinihi taala fe abasigadde tulina kubeera nga tubasa mu dduwa basobole okubeera nga batambula bulungi baseruganda ab'ebitiibwa abatulaba n'abatuwuliriza njagala okubeera nga mbategeeza nti hijja mweri emiteeko 3 omuteeko ogusooka baguyita hajju tamattu'u omuteeko ogwokubiri baguyita hajju qiran omuteeko ogwokusatu baguyita hajju ifrad hajju tamattu'u yeyo hijja okola ebintu 2 naye nga buli kimu okoze kyokka oleeta nniya ya umura n'ogenda okola umura bw'omala okukola umura n'otahallala amakulu n'osumululwa ebibadde bikugaaniddwa okukola n'okkirizibwa okubikola naye n'osigala ng'oli mu Makka okuumya ebiseera bya hijja bituuke ebiseera bya hijja singa bibanga bituuse yawuma tarwiya olunaku olw'omunaana ziyinza okubeera 25 oba 24 bwe lubanga lutuuse oddemu ate oyambale hiraami bupya oleete enniya ya hijja otandike emikolo gya hijja kati okukola ebintu byombi umura ne hijja buli kimu ng'okoze kyokka hijja eyo bagiyita hajju tamattu hajju qiran kwe kubeera nga okoze umura ne hijja naye nga nniya ogatta byombi mmaliridde okubeera ŋŋooze Allah wange ŋŋenda kukola umura ne hijja omulundi gumu n'obigatta n'ogenda n'okola umura era nga bw'okola ne hijja ng'obigasse wakati wano nga tewaliwo kujjamu iraami
osigala okyali muhirami paka lojja okumaliriza hijja. Ifuraadu yeyoba okoze hijja yokka nga teriiko umura. Bannayuganda abasinga baagala nnyo okukola hajju tamattu kubanga era abamanyi bagamba nti ye hijja esingayo okubeera ennungi. Newankubadde nga Nabbi sallallahu alayhi wasallam yakola hajju qiran, ye yagatta umura ne hijja mu nniya emu mu mulundi gumu. Naye era Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba okugamba nti Allah mw'anaaba amuwangaazizza omwaka oguddirira ne gumusanga nga waali agenda kukola hajju tamattu. Era njagala okubeera nga ntegeeza abatulaba, ntegeeza n'abatuwuliriza nti hajju tamattu ye hijja erimu emirembe, kubanga buli lw'oleeta nniya ekuyingiza mu mikolo gya hijja obeera olina ensonga z'otakkirizibwa kukola. Kati buli lw'otahallala n'obeera nga osumuluddwa oddamu n'okkirizibwa okukola bye babadde bakugaanya okukola. Naye bannange okumala ewiiki ennamba n'omala ennaku 10 ng'ennaku ezo zonna okyali muhirami, okyali mu mateeka, bannange kikaluubiriza okufaako obufi. N'olwekyo ntegeeza abatulaba n'abatuwuliriza nti abagenda e Makka, hajju tamattu ye hijja esingayo okubeera ennungi, ye hijja esingayo okuwa emirembe, ye hijja esingayo okunyuma. Era nze emirundi gye ngenzeeyo ye hijja gye nkoze kubanga hijja ngifunamu emirembe. N'olwekyo emiteeka egyo esatu, haaji w'e Uganda, haaji w'e Mbale, omulundi gumu gw'ogenda okukolako, either ogenda kukola hajju tamattu oba ogenda kukola hajju qiran oba ogenda kukola hajju ifraadu. N'olwekyo abakulembeze baffe bw'omusiraamu ojja mutegeeza akugayidinge, naye nze nkugambye nti hajju tamattu hijja yesingayo okubeera ennungi. Naye nga abasajja baffe abakulu ba muzeeyi abo abajungute baagala nnyo hajju qiran. Kyenda mu ssatu katonyezemu AFM mulizo mulungi tuli y'obusiraamu programu y'Omubaka sallallahu alaihi wasallam. Naye njagala okubanga mulizo mulungi okutegeeza nti oli yenna njagala okubanga twebaza abo bonna abasobodde okuba nga bawagira programu ey'okuzimba parking yard ya IFM. Mwana wattu ettoffaali emutaddeko, tusaba Allah amusasulemu obulungi. Omulimu gutambula insha Allah taala. Tusuubira olunaku olwokubiri insha Allah taala tujja kubeera n'abaddukanya pulojekiti eyo okuba nti batuwa embalirira insha Allah taala. Naye omulyango gukyali muggule okuba nti osobola okuba nga oteekako ettoffaali insha Allah taala. Katugende mu maaso. Mukama wange nina abantu ababadde abatugoberera. Kirungi ekyo. Tuyinayo mukulu gwoba mutwalibi oyo nno muyizibo era akugoberedde limbo n'abalimbo lyakuyingiddeko. Musa Mudathir naffe mwebale ddala. Ate tuyinayo Muzdak Allah tweyanziza Fadil Umaru naye kwali n'omulala nasi naye twali insha Allah taala. Nange ndikugoberera. Essebo. Labbayk Allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk Allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk Allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Twagala okubeera nga tutegeeza abatulaba n'abatuwuliriza, omuntu bw'anaaba atuusiza obudde obugenda e Makka, okusinziira nti kati tebakyatandiikira Madiina, kati batandiikira Makka,
agenda kubanga hirami ye amaze okugigula. Hirami tutegeeza ebyambalo okuli essuuka n'enkutu, piisi ziri bbiri, kubaako piisi emu eba nkutu, piisi ey'okubiri libeera ssuuka. Ekyambalo ekyo bakiyita libaasul ihrami, ekyambalo eky'omuntu ali mu mikolo egya hijja. Kati ekyambalo ekyo Sseruganda gwagenda olina okubeera ng'ekyambalo ekyo okifunye, era Supreme Council ebyambalo ebyo twamala okubigula weebiri, era ku lw'omukaaga abantu tugenda bibawa abagenda. Ekyambalo ekyo ogenda kuva wano Embaale nga tokyambadde, naye bw'onootuuka Entebbe ng'omaze okusiibula ku bantu bo n'oyingira munda wali ogenda kwambala ekyambalo ekyo. Olw'ensonga nti lwaki oyambala ekyambalo ekyo, tokkirizibwa kusukka miiqaatu n'otuuka e Makka nga tuli mu kyambalo ekyo. Miiqaatu kitegeeza ekifo Nabbi sallallahu alayhi wa sallam kye yassaawo nga w'olina okubeera n'oleeta nniya. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagenda ateekawo ebifo. Abantu b'e Madiina mwe mbawadde ekifo kino, abantu b'e Yemeni nimbawa ekifo kino, abantu b'e Misiri mbawadde kino, abantu b'e Iraka mbawadde kino, abava e Najidi mbawadde kino. Kati Nabbi yagenda abawa ebifo. Bwe yamala n'agamba nti hunna lahunna, ebifo bino byabo abali mu bitundu ebyo, waman ata alayhinna min ghairi ahlihinna, n'abanajjira mu makubo ago nga yadde si batuuze beeyo. Kati kasita n'obeera nga ovudde Uganda n'oyitira e Yemeni, miiqaatu y'Abayemeni bagiyita Yalamulamu. Yalamulamu yeyo Yemeni. Akati oli singa n'abeera nga avudde Madiina, miiqaatu y'e Madiina bagiyita Dhul Hulaifa oba Abiyaru Ali, gonna amannya abiri gakola. Kakati gwe Munnayuganda ava wano Embaale agenda e Makka, miiqaatu yo egenda kubeera mu nnyanja wakati. Bw'onoobeera mu nnyonyi olina okubeera ng'oyambadde. Ennyonyi egenda kusimbula Entebbe, bw'esimbula etambule. Uganda mugiveemu, muyingire Sudaani mugiveemu ku Red Sea. Yes, muli mu bbanga munyumirwa nnyonyi, muli kufuta eririnye lino, abantu bagenda kuliwoomerwa. Kati ennyonyi enyuma ewooma, nsaba Allah akutwala e Makka. Kati bwe banaatuuka we batuuka bagenda kulangirira nti wano we tutuuse we wali miiqaatu. Bwe banaamala okulangirira ensonga eyo, abantu bano balekebwa baleeta enniya bagambe nti labbayika umra, tugonze Allah waffe, tumaliridde tugenda kukola umra, mutamatti'un biha ila alhajji, tujja kusigala nga tweyagala ne umra yaffe mpaka hijja lweneetusanga. Abo bagenda okukola hajju tamattu'u. Kati abagenda okukola hajju qiran bo niyo eyaabo bagenda kugamba labbayika umratan wa hajja, tugonze tugenda kukola umra ne hijja. Akati abagenda okukola hijja yokka gye bayita hajju ifraadu bagenda kugamba labbayika hajjan, tumaliridde okukola hijja yokka. Ebigambo ebyo bagenda bibagamba nga bali mu nnyonyi, ng'oggyeko omuntu eyasomako n'abitegeera, naye bano abasigadde saagala mweraliikirire. Ennyonyi egenda kubeeramu abo walimu, egenda kubeeramu baseeka abanaabayamba. Labbayika umratan, mmaliridde ngonze ngenda kukola umra, mutamatti'un biha ila alhajji, nsigale nga neeyagala ne umra yange ng'era ndi mu Makka nga nkuuma ebiseera ebya hijja. Fataqabbaluha minni, nkusaba ogikkirize, wayassiruha li, oginteeremu obwangu. Fa in habasani habisu, naye bwe wanaabaawo kyonna ekinsiba nisituuka wendaga kukola mikolo gya hijja, famahilli haythu habastani, okusumululwa kwange kubeeraawo wennyini we banaaba bansibidde. Oba mmoloka ye n'abeefudde, bigamba oleme kubeera ng'osigala oli mu buzibu
nga tosumuluddwa kyengenda okwongera okunnyonnyola mu maaso eyo gye tulaga inshallahu taala. Nolwekyo gwe agenda e Makka, agenda okuva wano e Mbale, Hiraami ojambalira Ntebe. Engoye ezebbiri njagala okutegeeza omwami nga bw'onoova wano n'oyingira munda eyo, bw'onaaba ogenda okwambala ezo engoye ebbiri, tojja kuba na vesti, tojja kuba na underwear, tojja kuba na pajama, tojja kuba na bokisa, ogenda kusigala ku mubiri gwe engoye ebbiri zokka, enkutu ng'ogisibye eno wansi n'essuuka nga liri waggulu. Ogenda okwambalira y'omukyala agenda kwambala ekyambalo kyonna ky'anaaba alabye, naye nga hijaabu, nga kigazi si kifunda, nga kiwanvu si kimpi, nga kigumu tekitangaala, tekuliko bimasamasa, temulimu bimulimuli, tekuliko misalaba, tekuliko biki ebyo. Y'omukyala agenda kwambala nga bw'ayagadde. Kati gwe omwami ogenda kujjamu engoye zonna, ogenda kusiba essuuka, enkutu wansi, essuuka obeere ng'ogiteeka waggulu. Ekyambalo kyo bakiyita ihiraami, libaasul ihiraami, ekyambalo ky'omuntu ali mu mikolo gya hijja. Bw'onaamala okuleeta nniya, ebigambo ebyo byenjogeddeko, onaaba ofuuse muhurimu. Muhurimu ye muntu ayingidde mu mikolo gya hijja. Bw'omala okuyingira mu mizizo, olina ebintu by'otakkirizibwa kukola naye ng'obadde okkirizibwa obbikola nga tonnayingira mu mikolo. Nga ki? Bw'omala okubeera muhurimu, ekisooka tokkirizibwa kusala nviiri, tokkirizibwa kusala njala. Enviiri zonna ez'oku mutwe oba kirevu n'ez'oku mubiri tokkirizibwa. Tosala njala, tobikka mutwe, teweefuuyira kawoowo, toyambala lugoye lutunge. Kati ebintu ebyo obadde okkirizibwa okubikola nga tonnafuuka muhurimu, naye kw'omaze okufuuka muhurimu, kati oyingidde mu mateeka, oli mu mikolo, oli mu mizizo, kaakati tokkirizibwa kukola bintu ebyo. Ne balaka bagenda nga bongerako ebirala, tokkirizibwa kuyigga, tokkirizibwa kutta kintu, tokkirizibwa kutema muti, yadde okukuula omuddo ng'oli Makka, yadde okulooda ekintu okuggyako ng'onookiranga. Akati awo ge mateeka ga muhurimu. Akati haaji wange agenda, ojja kutandikira Entebbe ng'oli mu mbeera eyo, mutuuke e Jidda ng'oli mu mbeera eyo, mutambule paka mutuuke e Makka ng'oli mu mbeera eyo, kubanga oli muhurimu. N'omukyala naye bw'atyo. Kati y'omukyala asigala mu ngoye ze, naye nga bino ebisigadde, naye takkirizibwa kusala njala, naye tasala nviiri, naye teyeefuuyira kawoowo, wabula nti yaabikka omutwe. Omukyala kyalina okubeera nga tabikka, takkirizibwa kubikka kyenyi, tobikka feesi. Era abambala sitira, bw'oba ng'omaze okubeera muhurimu, tokkirizibwa kubikka feesi, sitira ogijjako. Ky'ogenda okuggyako ekirala, waliwo abambala buno bye bambala ku mikono biringa gilavusi ebyo, tokkirizibwa kubyambala kasita obeera muhurimu. Toyambala ngatto ebikka ekigere kyonna, olina kwambala openi. Kati bw'ofuuka muhurimu obeera oli ku mateeka ago. Akati bwetyo bwe tunaabeera tugende paka tuyingire e Makka. Nga tuli eri nga essaawa eno bagagga, tulina abantu abagenze e Makka naye nga twabalabanga edda nga banaku. Allah hijja yagigaba. Situka ekiro, Allah musabe hijja. Bw'omala okusaala eswala eya farda, Allah musabe hijja. Bw'omala okusaala eswala eya sunna, Allah musabe hijja. Bw'obeera awantu nga bamaze okwaziina mu bintu by'osaba, Allah musabe hijja. Wallahi lujja kubeera lumu, Allah jalla jalaaluhu agenda kukusitula akutwala e Makka. Nyina omusiraamu omuŋŋammaliriza yayagala nnyo okugenda e Makka. N'agamba naye seeka tusobola okufuna chansi yagenda e Makka. Nimugamba saba Allah ajja kuleeta hijja. Yali ali awo nga mukama we gw'akolera amugamba nti musiraamu tugenda kutambula ffenna, olina passport? Nti sirina. N'agamba tugende.
okuba obufaananyi n'amutwala n'amufunira passport mukama we era yagenda naye Makka. So kakati ffe tulabe kubeera nga tulowooza nti Allah munafu. Allah si munafu. Ffe bagayaavu abatamusaba. Allah musabe. Bw'ona omusaba olunaku lwonna agenda kuleeta hijja agikusuuleko ogende Makka weewuunye n'okwewuunya. Njagala okubeera nga Seekandi Juma Kibuyo mutumira saba Allah mutukuumire. Njagala okubeera nga hajati wa haji mutumira yagenda okutembeeta abakyala ba hajati yagenda obbalabirira mu safaari y'e Makka ne bahujjaja abalala mwenna batumidde awulidde ategeezeeko oyo atawulidde inshallah jagenda nga tugattako mpola paka tujja okubeera nga hijja yonna tugimalayo mugenda okugenda e Makka nga mumaze okumanya ekyokukola. Muleme okugenda Makka nga mugenda ku masaali abantu bakwata amasimu ali Makka atuuse ku Kaaba weyandibadde ayanjulira ebizibu bye ali mukwekubya buserefi ali mukuleekaana ebitaliimu makulu. Bannange twagala bahujjaja bannayuganda tuleme kweyisa enneeyisa ey'amaalo buli omu amanye ng'oviira mu kyalo. Beera omusajja ow'obuvunaanyizibwa atuuse mu maaso ga Allah obeere ng'ekikututte kusinza Allah jalla jalaaluhu. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qibla Islamic Media. Qibla Islamic Media.